Ennyiriri zino zaasimbiddwa okuva ku ssaawa 11 ez'okumakya okusobola okufuna obujjanjabi obw'obwereere obwategekeddwa Obwakabaka bwa Buganda ensangi mu ttawuni kkanso y'e Kyengera. Olusiisira luno lwetabiddwako ne bannaddiini okuva mu nzikiriza ez'enjawulo kw'ossa n'abakulu okuva e Mmengo. Ssaabasajja Kabaka mu bubaka bw'atisse omumyuka owookubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa akubirizza abantu be okugoberera ebiragiro by'abasawo okusobola okuba abalamu obulungi. Tukubiriza abantu baffe okwongera okugoberera ebiragiro by'abasawo nga bwe mulambikiddwa n'okukuuma ebitundu byammwe gye mubeera nga biyonjo. Minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Kotilida Nakate Kikomeko yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okufa ku byobulamu bw'abantu nga bazimba amalwaliro mu masaza ga Buganda ag'enjawulo. Mu Kyengera muno ttawuni kkanso Ssaabasajja yaggulawo dda eddwaliro erya Nsangi erya Muteesa 2 Health Center eriri wali ensangi ku Ggombolola. Kaakati byonna kulaba nti Ssaabasajja atakabana ku byobulamu. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere yeebazizza Ssaabasajja okuteekawo obujjanjabi obw'obwereere eri abantu be naddala aba wansi. Ssaabasajja yeebale nnyo era yeebalye ddala. Naye ndowooza yakira abantu waliwo ekibulawo. Gavumenti kyerina okukola okulaba kati singa twabadde enterezanga eno bano bandibadde batya. Ssemwogerere asabye gavumenti okusoosowaza ebyobulamu ng'eteeka eddagala mu malwaliro gaayo. Awo tusabe mu bimu ku bakadde baffe ba paalamenti ne kabineeti bye bakola ku ggwanga lino kwe kulaba nga ensonga y'obulamu esoosowazibwa tufune amalwaliro agamala mu kitundu. Simanyi malwaliro ameka aga gavumenti agali mu Busiro wano. Omulabirizi w'ennamirembe Moses Bbanja akubirizza abantu okujjumbira okwekebeza basobole okufuna obujjanjabi ng'obudde bukyali. Waliwo clothes ezo zitutta abantu ennaku zino tuziyisa abawerako awamu ne bannaddiini. Ekigambo ky'okwekebeza singa yagenda ne yeekebeza oba oliawo yalibadde muki yandibadde mulamu. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Muhammad Galabuza asabye gavumenti okwongera ensimbi mu byobulamu ng'esinziira ku mbeera embi abantu mwe bawangaalira. Tukubiriza bekikwatako gavumenti eya wakati okubeera nti weba nga bateesekeddwawo olusa lw'ebulamu basindikako bambega wano balabe abantu engeri gye bawangaalamu. Obulyawo kinasobozesa okubeera nga mu bajeti yaffe y'eggwanga ebyobulamu n'obujjanjabi biteekebwa ddala ku mwanjo. Ssenkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation Edika Gwandagala yeebazizza Ssaabasajja olw'enteekateeka eno era nti bingi ebikyakolebwa okulaba ng'abantu mu Buganda babeera balamu bulungi. Twasanganga abantu balwadde nga bwe mubalaba, abantu baavu, abantu tebatuna bujjanjabi mu bitundu gye babeera. Kyetwava tugunjaawo enteekateeka eno tubeere balamu. Ssaabasajja n'agikakasa n'atulagira tugende mu masaza gonna tukunga abantu. Twatandikira Buddu, ekyali e Buddu mwakiraba. Bwe tuviiridde mu kifo kino ng'abantu bakyeyiwa mu kitundu kino okufuna obujjanjabi obw'obwereere. Asifa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.